Baateesa okugendako ew'omusiiri gwe baali bamaze okuwulirako nti mu kufumba amandaazi tamanyiiyo munne. Kyokka ye Bazibumbira yasooka kutya nti tuyinza okugenda nga tetubuulidde musomesa waffe ko pikipiki nti yii muganda wange, newankubadde abasomesa be balina amaaso anaatulaba atya? Kasita tunaayanguwako okukomawo. Ate baalwa baabo bessizza bweru batandise okubuuza ew'omusiiri. Ko bali be baabuuza nti musiiri ki? Abasiiri bangi. Bazibumbira yagenda atolotooma nti nze nali ngamba nti ku kibuga teri basiru, bayinza batya obutamanya musiiri atunda mandaazi? Ky'omukisa waliwo akaana akato ke kabalagirira era okuva awo tebaabula baagenda okulaba nga ku kiwandiiko hooteero kwe bakuba amaaso nga bayingira. Ekiyumba kyali kya birebe ate ng'ebirebe byonna biweneena era byava dda ku miti kwe byali bikubiddwa n'emisumaali. Buli kawewo akaafuuweetanga ebirebe bino bizina buzinyi era ng'eno bwe bikubagana. Ebisenge by'ekiyumba kino byalabika nti edda byali birabye ku mulembe era nga bw'oba okanudde amaaso ennyo ng'oyinza okulaba nti edda ebisenge bino byali bikubiddwako ccooka. Abalenzi tebaalinda kubayita. Bwe baayingira baasangamu embaawo bbiri, lumu erudda n'erudda w'ekimeeza ekikadde. Ekimeeza kino kyali kikutteko olububi lwa ssukaali era nga kyonna kizengereddwa ensowera. Bwe baayingira ensowera zino ezaali zisiriikiridde nga ziringa eziri ku keewamala ne zibuuka nga bwe ziŋŋooŋa nga ziringa ezeebuuza omukambwe Namigo oyo azitambadde. Ku kimeeza okwo kwaliko ebisowaani bibiri ebyali ebibongofubongofu. Abalenzi baategeera nti tebabuze. Baali batuuse ew'omusiiri anti n'akawoowo akaali kava emmanju nga kajula kubaasa nnyindo. Kyokka awo emiryango tewaali kanyego. Bazibumbira yalaba tewali kanyego kwe kwekoloza anti omumanyi omukoloze tafa njala. Era olwali okukolola omusiiri n'ava emmanju gye yali ng'ayoza essowaani era yajja asangula ngalo ze ku kiwale kye. Lwakukolola naye Bazibumbira si ye yalina obuyinza okulagiriza ebintu. Omusiiri olwajja nga pikipiki atandika kusunda byakulya, abalenzi nga batandika kwekola gwa walugabi. Essowaani yajjula n'ebooga naye okutemya n'okuzibula nga nkalu. Pikipiki kwe kubuuza munne nti okyayagala? Ko Bazibumbira nti yii, ate nze nnyinza okukkuta amandaazi, agulayo akoowa. Nga beeyongerera essowaani endala musera n'endala essowaani nnungi 5. Bwe baazibuusaawo kwe kusaba eggiraasi y'amazzi omusiiri gye yaleetera mu bukopo obutaaliko na mikonda era obwali bukutteko ku migo. Olwamala okunywa Bazibumbira kwe kwebejjagala bebbya. Awo n'akyukira munne n'amwebaza nti ogabudde ssebo. Munne yali atandise okwekwatakwata ng'alinga aliko ky'anoonya. Mpozzi olw'obutayagala kulaba mu nsawo ya munne, Bazibumbira yali asaze amagezi okutunula ebbali kutuusa munne lw'anaamala okusasula. Naye kyamubuukako bwe yawulira nga munne ennukuta ziva wakati ko ye nti kiki. Pikipiki ng'eno agezaako okwegumya agamba munne nti ogira oleka ggwe. Awo kwe kweyongera okunoonya mu nsawo ze. Yanoonya mu kasawo ke ak'omu maaso n'ey'emabega okutuusa ne kuzifuulira ddala. Bazibumbira mu ngeri ye eya bulijjo kwe kwagala okuyamba
okumujjukiza nti oba wazitadde mu ssaati naye namwo tezaalimu. Omusajja kwe kutandika okwenoonya n'omusipi n'agusumulula, empale n'agikunkumula naye nga bwereere. Olwo n'amameme gaali gatandika okumukubagana. Omumisiri naye ng'atandise okwesala akajegere, abalenzi nga gabeesibye, emitima nga gibawoleza. Ye Bazumbira yali yeeraliikirira okulekebwa kubanga omusomesa waabwe yali tanywa guteeka. Ebyokusasula teyabyeraliikirira nnyo kubanga yali amanyi nti si ye yayisizza ebyokulya. Kalagiriza mandaazi naye emmeeme yali emuwoleza buwe. Okusooka yagezaako okujjukira gye yali atadde ssente ezo, yaziteeka mu kasawo ak'omu maaso. Olw'okutya bakyala kimpadde b'oku kibuga. Bwe yatuuka eka teyeeyambula wabula yagenda bugenzi okuyimbula embuzi. Eyo gye yava n'agenda emugga. Yagenda okudda nga n'ekyeggulo kiyidde abalya ng'agenda kutenda yagizimba. Ate olwo ssente zaali ziguddewa. Bakyala kimpadde b'e Kampala be baali bamulabirizza. Nandiki munne Bazibumbira eyali amusalidde agaawa Kayima, naye ate Bazibumbira kuva dda nga taliimu ngalo. Pikipiki yalwawo okujjukira nti empale gye yali ayambadde si eyo gye yali ataddemu ssente. Olwo ng'omusajja oli omusiiri omutwe gumuzimbya okusingako ogw'enswera, ate nga musajja w'abandi pikipiki omutwe atandise okuwuliramu ebimujijiira nga n'omutima gumutujja ng'oguliko ebbwa. Okwetaaga kwe kuzaala okuyiiya. Pikipiki yasalaasala amagezi aganaabajja mu nvuba. Amagezi agaaliwo gokka gaali ga kwewola. N'olwekyo pikipiki yeegayirira omusiiri abakkirize baddeyo ku kisaawe beewole ssente. Omwana w'omusiiri yakomba kwerima era n'atandikira ddala okwekyanga. By'ataayomba era by'ataalayira mpozzi nga tabimanyi bumanyi. Oluusi yajobojjanga mu lwabwe ate ekiseera ekirala n'ataputa Oluswayiri. Naye era eteefe etuusa mugenyi, kubanga mu kaseera ako wajjawo omusajja eyawooyawooya omusiiri tireka akaana kagende keewole ssente k'omusiiri nti bwe katadde olwo nga nfiirwa emmaali yange. Omusajja oli kwe kusala amagezi nti leka kano kanne kasigale wano ng'omusingo. Wano Bazibumbira bwe yategeerera nti bye yali yalidde byali bijja kumutunuka, kyava atandika okwerwanako nti naye gwe mwagala okuteeka mu nvuba, nze nalagirizza ebyokulya, badde ngamba nti oyo nga balemye okumukozesa endagaano ateekeko ne sayini omukono, muzze mu kwagala kusiba nze. Ebigambo byagenda okukkakkana nga Bazibumbira gwe balagidde okugenda okwewola ssente, era yadduka zambwa okussa ekikkowe ng'atuuse ku kisaawe, naye yasanga emizannyo gyawedde dda.